once again we welcome you to this program Zuka Wake up on Spark TV. My name is Pastor Harriet Humida out here at Freedom Watch Center. We love you, we thank God who has given us breath to be with you once again in the mighty name of Jesus. We want to thank all our viewers, our supporters, those who are praying for us. May the Lord bless you in the mighty name of Jesus. mulinya lya mukama waffe yesu twebaza katonda nate atukomezao ku puroguraamu yaffe eno eyazuukuka wanaoku spaaka tv tubaagala nnyo nnyo tuliwan oku feoo entebe kubayita ababiri kumpi ne joyinaou mukama yebale bakuuma naffe atukumye tubagaliza olunaku luno olungi ne puroguramu eno nzikiriza nti endakuwa nakusumula omukisa eryobulamu bwo mu linnya lya mukama waffe yesu katusabe katonda ow'amanyi omuyiza wa byonna tukwebaza kubanga oli mukama oli mukulu ate oliwa kisa olwaleero mukama katonda golola omukono gwo oyambe omukyala oyo yamba omwami oyo yamba omwana oyo sumulula abasibiddwa wonya abalwadde waliwo abali mumabanja mukama gajjeewo waliwo abatayina byakulya bagabirire wabeewo omukisa wabeewo obugagga wabeewo okuteebwa mulinnya erya yesu omwana wakatonda mulamu tuwula ntende omukono gwa mukama gugenda kukuyamba ekisa kyakatonda wekiri akawungezi ka leero n'obulungi bwa mukama webuli mu nsi eyabalamu mbajjukiza nate tituli mu mwaka ogwa 2021 wetugenda okulabira ekitiibwa obukulu n'amanyi ga katonda basebo ne banyabo owiiki ewedde twalaba ku muyaga The storm. when we talk about the storm, we talk about problems. other people say great mountains. other people say challenges. other people, they call it problems. but today i've come to talk about that storm. when we talk about that storm, we talk about problems. many people think that when the storm arises into their lives, they are going to die. I don't think that they're going to be paralyzed. I don't think that they're going to be like that forever. but I've come to give you hope and I've come to encourage you that your storm will be over one day in the mighty name of Jesus.. waliwo embeera erumba obulamu bwo nga yeralikiriza gwemuyaga olwalero gwantunulire olwalero kuspa tv olimuyaga omuung iaamuituomuyagasi mulung nnyo naye ate mulungi olwairo twogera ku pat 3 eyomuyaga omuyaa omuyaga mubi naye ate mulungi omuntu ngaalinaebizibu atawana omuyaga guluma omuyaga gkosa omuntu ngaalimumbeera etanyuma abeera stantd

naani ani ayinza okujirawo omuyaga basibo nibaabo baganda bange anakuspaka tv omuyinza wa byona katonda yasobola okuawo muyaga mbulamubo era njegala okuzamu amanyi nti totya gujakbabera uaga gbera kunsi ewamukama teguliiyo yayina amanyi nobuyinza okkoma omuyaga nlyamukma waffe yesu kati gwali mumbeera enzibi enyo olwaleero guma yesu mulamu muli ato mwali agenda kuimiriza omuyaga ogo mulinya lyamukama waffe yesu kwegayirire towetekamumuguwa tewetta tonoba tova ku musajja oyo togenda katonda agenda kukuwekisa nomuyaga gugenda kuteeka mulinnya lyayesu kristo omwana katmuamu makko esula zigenda kubera n4 mako esulanya wetusimbe amakanda akanyiri kasatu musatu on the same day kulunakuoro when evening had came zinga katuse he said to them yesu nabagamba let us cross to the other side tusale tude side eri eyonyanja na when they had left the multitude ngaamaze okulekawo abantu bangi they tuok him along with the boat

mukama waffe yesu kristu yalumbibwa omuyaga bwe baali nga bali ku nnyanja baseyeyabagende ku saidia endala bayibuli egamba omuyaga mungi ne gujja enyanja nefuukuuka amayengo ne gakuba eryato eryato netandike okujjula amazzi nga mukama waffe yesu yebasa abayigiriza be ekkumi n'ababiri nga bali mu lyato aboluganda abana baku sipaaka tvi oyinza okulowoza nti gokisooseemu okaaba amaziga mangi ojjudde enaku oli mu biwoobe osobeddwa ewaka ne mukibira onoonyaw'okujjukira tolabawo okaaba ojjudde obuzibu naye njagala okukuzaamu amaanyi ne yesu yatuukako ku mbeera efanagalako bwetyo yesu mukama waffe waaba yagiyitamu naffe tugenda giyitamu ate tugenda kufa tugenda kuwangula mu linya lya mukama waffe yesu togwamu maanyi tozirika enkomekeberezo y'omuyaga omuyaga bweoguwangula wabaawo obujulizi wabaawo okuwangula wabaawo genda ku ddaala eddala wabaawo ekitiibwa wawaawo omukisa omuyaga tegugjira bwereere omuyaga guzze kukusitula okujja ku ddaala limul ekutwale ku ddaala eddala guzze okujja mu bwavu guzze okujja mu ndwadde guzze okuleeta amagezi kyemanyi kiri kimu kyomuyaga bwe gujja abantu tufuna amagezi abooluganda eno proguramu bagiytazuukuka webase nyo mukama akusuubira okuba nti oli mugagga abantu bonna abagagga wadde olwaleero bamala kuikita muyaga ogo obaavu ne bakowa embeera ne bagambe ekimala kimala nebase nnyo ntudde nnyo okimanyi nti olina okukola okimanyi nti olina okuzimba kalina kalina tebazizimba nga bebase okimanyi nti olina okuwasa okuwasa tebogera bwogezi okimanyi nti olina okutambula amawanga bassabo ne bannyabo olwalero ekiseera kyekino njagala obba zaamu amaanyi sente weziri mu ggwanga naye ayebase tasobola ziraba watekedwa okubaawo omukazi oba omusajja azuukuka waliwo ebintu bingi ebitulemereddwa okukola kubanga tuli mu mbeera yakuseyeya naye omuyaga wegujja mu bulamu bwo gukujja mu kuseyeya ate negukutwala ewalungi kyova olaba abaganda batera nebagamba nti akutwala ekira omusiima bukedde waliwo embeera okutwala nga kakaaba skuol fees abaana nebabagoba omukyala naakuddukako landroad n'akugoba ogo no muyaga ebyo ebintu webikutuukako obongobo tebusigala kye kimu mwana wange oyiiya mwana wange otegeera abantu abasinga obungi bajjudde amalala naye omuyaga bwe gujja gujja kukujja malala ojja kutandika okuyiiya nvudde ntya mu bwavu ogo gwe muyaga totya togwamu maanyi omuyaga guza eri obulamu bwo gulina kyegwagala okuleeta yina gwagala kucyusa mbeera waliwo mukama kyakoyo okuraba ngaokirimu ayagala kuleta kintu kyrala naye okyebase njagala okujjukiza tuli ku puroguramu yaffe eno gyebayita zuukuka neyesu yali ebase omuyaga ne gujja amayengo ne gajja ne gakuba eryato eryato elirabika lyaligumu teryamenyeka naye enyanja nefuukuuka amazzi negajjula eryato nebagezaako gasenamu bannayenga omuyaga mungi amayengo nga mangi amayengo gakkubi egakuba oluzane direction us ebizibu bikubi enonaenonaeri olinga atakyategeera bulungi abooluganda ndi wano bba zaamu amaanyi katonda waffe munene katonda waffewamaanyi ensi yatabuka erimu coronavayirasi naye mulimu ebiteredde mu linya lyamukama waffe yesu oyinza okuba tonnayozuula kikimubulamu bwo naye omuyaga gujja kkizajjayo ojjakwezuula nti osobola kukikola mu linnya lyamukamaffe yesu omuyaga omwana oyo omuwala ey ajja mu makago gwe walekera baawo nga yafumba emmere abange yakamula akatonda yakoleza engoye ne mukitanda yayala ekitanda bw'oli musangalumu nga bbaawe amukutte mu kiwato olijjukira nti wetaaga okwala obuliri ena puroguramu bagitazuukuka waliwo ebintu bye tukozesa obugayawavu n'obusiru naye omuyaga guleeta amagezi omuyaga guzuukusa zizewa nokkutegeeza olwaleero nti awo woolisi we wamala otekeddwa okubeera mu kifo ekisingako obulungi mu linnya lya mukama waffe yesu abooluganda yesu bweyali mumuyaga empewo nejjanga ey'amanyi eryato ne balikuba amayengo ne gajjanga mangi obisaneebisinga embeera eno esobola okukutawanya mutuufu ekutawanya osobola okulusi nga direction naye wekwate ku yesu ajja kukuyamba ajja kukusasira ogenda kulaba ebirungi mu nsene yabalamu mulinnya lya mukamaffe yesu omwana akatonda omulamu bayibi yogera bulungi nnyo negamba nti no omusajja sadrac misac nabadnego bwebabakumira ekikomi ky'omuliro ogonno gwali muyaga gwa muliro abange wali wakati wakufa na bulamu ngaebintu bigolokose ebintu nga bitamye nebukaduneza nakuma ekikomi kyomuliro bali nebayimirira mu muyaga nebagamba ffe tuja kusinza sitani katulabe katonda waffe bwana abatatunuiretaksinasitani nbayimirra mukama nbanunula nebukauneza nalabanga katonda akoze ecyamagero t nabajja muliro nabawapromion embeera oa ereta obugaga ereta emirembe ogenda kuwonyezibwa ogenda kutereera mukama lina byakyusa mulinnya lyamukama waffe yesu ebiseera ebisinga obungi nga wabaawo obulamu obulungi obujja etera okubaawo omuyaga mulinnya lyamukama ffe yesu kristo omwana wa katonda omulamu kowa embeera eyo kowa omuyaga ogwo nzze okukuzuukusa mukama agenda kukuyamba mulinnya lya mukama ffe yesu abasajja ne bagezaako amazzi ne gatandika okuyingira mu lyato eryato ne lijjula amazzi eryatoelijula bapetero nebagezaako okusena amazzi mulyato naye ngaomuyaga mungi ne balemererwa nebagenda ne bazukusamukamu waffe yesu abanga ogezezako byonna ebisobose biganyi ogenze mbasawo biganyi okoze kyonna ekisoboka biganyi ononyeza amagezi agokufumbirwagaganyi ononyeza obugagga buganyi ononyeza omwana biganyi kakati no kyenva nkugamba terera eri yesu jangu eri yesu kristo anaakuwummuza agamba mujje gyendimwe naabakoye n'abazitowereddwa nange naabawummuza jangu emigugu jo tugikwate tugiwe yesu petero ne yokaana ne baturumayi ne yuda n'abarala bwe balemererwa bagende ewali mukama waffe yesu ne bamuzukusa ne bamugamba mukama waffe tufa yesu nazukuka nayimirira naragira omuyaga ne guca enyanja neteeka yesu alina amaanyi okutesa embeerayo yesu alina obuyinza okucyusa embeerayo ekyo ekirwadde ekyakulumba yesu agenda kiwonya oba obwavu obukutawanya yesu agenda bujjawo egyo emizimu egigolokose yesu agenda gijjawo yekkubo naamazima n'obulamu teryaisobola kutuuka eri mukama katonda okugjako ngaayise mu yesu abaa nga abooluganda abaana bakusipaka tvi oyagala omugayaga go gukome yita nonya ekanisa osabe va mu butali butuukirivu wenenye wetukuze oye eri kristo naffe twali u miyaga oira erusi emiyaga gijja netuyita mukama waffe yesu n'tuyamba natutereza nasirisa omuyaga olwalero mamandaba olwaler ku spaaka tv okaaba amaziga oyina enaku olina ekikutawanya bayibuli egambamuzabbuli ey atanu katubikuleyo zabbuli eymm5 bweti bweyogera saagala wette sagala okolootya saagala weteekemu muguwa togenda mubasamize emizimu tegisobola lubaawo tasobola amayembe tegasobola bajjajjaabo basamira bakojja abo baamdd basenge abo basamdde abantu nga basamidde abantu nga baloze naye embera egana okucyuka abantu bakoze ekisoboka mubya coronavayirasi naye akyaganiddewo naye yesu talina kyalemwa asobola yemuyinza wa byonna baibaegamba mu zabbuli eymakumi ataanu zabbuli ataanu zabburi eyataanu bweti wegamba zabbuli eymakumi ataano akanyiriri kakumi nataano al pon me in the day of trble iwll delive you an allrif m agamba nm mu kiseera ekyokulaba ennaku nange naakununula era naaweona ngulumiza amagezi genkuwa olunaku lwaleero gwatawaana n'ensi abonaabona nensi gwabadde mu busamize aloze okoye mukama akugamba muyite ebiseera bye tulimu byakwerongoosa byakwetukuza byakuleka kibi byakwerongoosa ebyo byolimu tebigenda kuyamba obibaddemu okuva ng'okyali muto mpaka olwalero okuze tootolabyewo njawulo embeera yoeyongera kufuukuuka omeyo gaguyogongera genda mu maaso okaba okaabye n'ennaku eyitiridde obungi ebikoligo n'ekivume n'eddogo byonna yesu kristu abisobola abizikiriza mulinnya lyamukamaffe yesu bayibuli kyeova egamba mu zabuli eyamk5 akanyidi ka kumi5 mpita mukiseera ekyokulaba ennaku nja kkununula nawe jakungulumiza obooluganda katonda kyekyokuddamu eri obulamu bo katonda yagjawo omuyaga katonda yasaasira era yayamba omuyaga gugenda kkoma mu linnya lyamukamaffe yesu makko esura n4 bayibl egambabwet nti abasajja bano nebagenda ewali yesu makco esulannya akanyiriri kasau mmu mu8ana butas was in the stan aslpon tha piro bwe yalinga yebasaawo ku piro they wak himu ap nebamuzuukusa and said to himu nebamugamba tiacha do notcare that a perishin mukama affe tofaayo nti tuzikirira nebazukusayesu abange yesu mulyato mwali newankubadde omuyaga mungi nnyo ku nnyanja newankubadde ebizibu bingi nnyo ku nsi yesu waali tuddukire eri yesu tukowola eri yesu abaana bo bagambe yesu lye kubo n'amazima n'obulamu amakaago agakwase yesu obulamu be obukwase yesu ekanisayo gizaeyo omu mikono gya yesu bisinesi yo gizaeyo omu mikono gya yesu agenda kukuyamba nebamuzukusa bapetero nebamugamba mukamaffe tofaayo nga tuzikirira yesu nagorokoka yesu talina amalala yesu talina mputu nagorokoka nayimirira nalagira omuyaga ne guca enyanja neterera entiisa nejjula buli wantu wonna aboluganda basse bo ne banyabo tewali mbeera yesu kyatasobola kucyusa tewali kufulu yesu gyatasobola kugula tewali kirwadde yesu kyatasobola kuwonya tewali bwavu yesu batasobola kugjawo yita yesu wekwate yesu byonna bijja kuterera mu linya lya mukamaffe yesu omuyaga gw'olimu kiriza olabe ekitiibwa n'obukulu bwa katonda mu nsi eyabalamu mulinnya lya mukama waffe yesu kristu omwana wakatonda omulamu olwalo gtulabe kumusajja ayitibwa job yobu esua a tulabe kumusajja ono ayitibwa yobu bayibula egamba bweti yobu esura esooka akanyiriri kakkumi asatu gweoyinza okulooza nti gosooso kiitamu nedda banji abayise mumuyaga tebagufiiriddeemu oyinza okuzirika naye zuukuka yob esula soka akanyiri kakumi nasau baib egamba now there was aday when his sons adaugters were eatinadrinkin wine in their odest brothehoue waliwo orunaku abana batalanivajob bwevali muyumba yamuganda abwenga balyanga bawbaaessenger ame tojb saidomusajja omunaamumyayob sen prown an the donkey feedin beside them namugamba sebo mukama wange ente zibadde ziwula nendogoyi nga zirya naye abasajja abasebeyi nebajja nebalumba nebabitwala byonna nebatta abaddu n'ebiso nze nze kkanza sigaddewo bamubulidde amawulire amabi ente eze neendogoyi nga bazibbye dala nga babise n'abaddu nga babazikiriza olwoomuyaganga gutandika tegunaba gutandika butandise olaba omuyaga go nga gutandise bakugobye ku mulimu olwoobwavu butandise abanga otandise obutawulira bulungi ekirwadde kitandise abooluganda omuyaga bwe guba gujja tegukukubirandulu nti nzuuno naye gujja buzi naye nga tegujja kubeerawo foeve an eve katonda agenda tutuyamba omuyaga gujja kukoma oba oyagala oba toyagala teri mbeera yaluberera kiakgakijakkomakatonda alinaekia katonda asasira wamukwano bayibuli egamba ekisa kyamukama kibera kipya buli kumaca yob bamuletedde amawulire ebintu byebitandis okuzikirira abakali awobaibuliegamba anaf them te omulala omuddu naja namugamba omuyi oguvudde wagulumuggulu ewa mukama katonda negwokyendiga n'abaddu bonna nze nzekka asigaddewo oyo wa kubiri omuyaga gutandisa okkuba obugagga bwa yobu zimusanza oyo ayesiza obugagga bwe kuba tamanyi nti buzikirira omuyaga gutandisa okukuba obugagga bwa yobu bugenda abacali awo akanyiriko ekumi nomusanu owokusatu najja namugamba ssebo abakarudaaya bazze bamirundi esatu nebatwala engamira nebatta n'abaddu nebitala nzenze ka nze asigaddewo buli mesegi gyafuna yakubika yakumalamu manyi tereta sanyu abaddengaalowooza nti kikomyawo naye alaba yeyongera bweyongezi omuyaga guli mu nyumbayo omuyaga guli mu kanisayo omuyaga guli mu ggwangalyo omuyaga gufuusa omuyaga yimirira kiriza katonda yita mukama tokaba nnyo bina ebisaasi byakaaba byakuyimirira omuntu ayimiridde ow'amaanyi yawangura todduka muyaga kubanga bona oguduka omuyaga gubanga omuliro gugenda gulya paka weguzikiriza buli kyonna naye yimirira katonda aliwamunaffe yob nasirika oyo mubaka wakusa owkunanaja namugamba akanyiikakmunnaa owkuanaa aleta amawulire amabi namugamba mukama wange mutabatabaniwo nebawalabo babadde bali emmere mnumayamukulu waw naye newavayo empewo ey'amanyi evudde mu ddungu nekuba ensonda enyo ez'enyumba enyumba nebagwira bonna bafudde nze nze kasigaddewo oyo wakuna alesa amawulire amazibw ennyo omuyaga gukutta ewazibu gukutte kubaana gukutte ku musayi gukutandisa okutta abantu luli twali ku bisoro sente zigenzere kati abaana bafudde mu nyumba ovanga okufiirwa abaana bonna ewaka nosigalawo gwe ne mukyalawo bannangaeyembera yali nzibu yali nzibu nyo omuyaga gukabya omuyaga guleta enaku omuyaga guleta okubonaabona oba tokyayinza kulya mumere oba tokyayinza kwebaka oyinza okuloza katonda akulese abange tanakuleka naye agenda kuyimirira abanga olimategera otya nti katonda w'maanyi olitegeera otya nti katonda alina obuyinza abantu abasinga obungi berabira katonda naye omuyaga gujja otutegeeza nti katonda yafuga eggulu n'ensi yakontroli nga buli kintu kyonna abooluganda yobu webamubikira abaana be bonna bayiba egamba akanyirikamkm2 yobu n'golokoka n'uza omunagiro gwe nasalako enviiri yobu n'gwa wansi ku ttaka nasinza mukama pasita mumuyaga basinza mukama iye onoomusajja yali yakategera katonda ono omusajja yali amanyi omuyinza wa byonna bayibuli egamba yobu nasinza mupuroguramu yaffe enaddako njababulira bweobeera mumuyaga okolaki kyolina okukola kusinza mukama kubyetulina okukola mumbeera zonna oba nungi obambi ekitiibwa kiddize katonda kubanga enanyini buyinza bwasalawo abaasazeewo bwagulawo oluggi teri mwana wa muntu ayinza luggulawo bw'agamba nti oyimirire era olina kuyimirira tewali kisukkulumye katonda bayibuli egamba mu zabbuli abiri mu nyakanyiri akasooka ensi n'okujula kwayo nabyonna ebigirimu bya mukama mweabanda bakusipaaka tvi ku purogramu yaffe neyazukka njagala tukutegeeza tosinza katonda manyi oli waggulu wa katonda ebiseera byetulimu buli mukazi nabuli musajja akakanire wansi womukono gwakatonda werongose wetukuze katonda ynanyinibuyinza katonda yasobolayekka okugjawo embera eyo eyakulumba mulinya lyayesu bayibuli egamba yobu nafukamira nasinza mukama nayogera ebigambo bino nti wenti nava mulubuto lwamama wange nga ndibwerere era bwendiddayo nga sambadde nagamba katonda yagaba era yagjawo erinnyalyamukama lyebazibwe okimany ntiunsiwajaambaddkianywava mulubuto lwamamawo nga tlina lugoye era okimanyi nti kunsi ojja kuvaako nga toyambadde lwaki twesiba ku bintu byensi abanga ekiseera kituse tutunulire omutunze yatutonda abananga eseera kituse twesibeku mukama lekeraawo okuttabanno lekeraawo obubbi lekeraawo obwenzi lekeraawo obusamize n'obulogo amasabo jagalekawo obulogo buvaeko lekera aba omutima omubi katoda tatuyitangako kutandika kukola bitagulumiza linnyalye nga bwe wajja ku nsi era ensojja givaamu kyevamba kubiriza basebo ne bannybana banabaksupakatv kiseera kyakulokoka kiseera kyakuva mu bibi gwaba dda samira lekeraw okusamira gwaba ddaloga lekeraw okuloga gwomubbi lekeraawo omubbi gomusezi lekeraawo okusera waliwo olunaku katonda ngeagolokose ngagamba tokalina kubera kunsi naye oligenda otya gali yob yakimanya timulbuto lwamamawe tyaaamunagera n agenda kua muns m tbagenda kkannmawkawaliyo ola onooimir otya mumaaso gamukama katonda otulugunyiza bana okmala ebanga dn yobu alabanga ebintu byonna biweddewo nasinza mukama katonda omuyinza wa byonna omuyaga nga kugenda mu maaso mu biseera ebyomuyaga wekwate ku mukama tebwekwata ku baana babantu kubanga tebalina maanyi oyo omubakka yaliwakuna yobu yasinza mukama teyava katonda obugagga bukugje katonda abakazi bakujja ekatonda abaana bakujja ekatonda abanga ebizibu bikujja ekatonda nogenda okunonya bakatonda abatayamba bakatonda bbaana babantu komawo eri katonda omuyinza wa byona goba otunulira ajja kkuyamba omuyaga ajjakgukomya ajja kguzikiriza ayinamaanyi n'obuyinza okkomya omuyaga aboluganda ekyo nga kiri ngaekitamala sitaani nagolokoka n'kwata ku bulamu bwa yobu bayiba egamba yobu natandika okulwaa amaute yob :7 bayibe egamba bweti nti yobu n'lwala amayute okuva mu bigere mpaka ku mutwe gwe nalwala amayute n'kwata ngaakajjo n'tandika okwetakuza navaako eki oluntu nga lulinga evvu sitaani bweyamala okuzikiriza obugagga bwa yobu nazikiriza abaana ba yobu nakwata ku mubiri gwa yobu naye bino byonna baibul egamba yobu teyayonona mumaaso gamukama mucyala wa yobu najja namugamba wegane katonda ofe era cyayimide ku butukirivu obwo ulira ebigambo yob bweyamudamu

nomuyaga gwayo gwamara negukoma nogugwo gujja kkoma yatona bayibu egamba nze katonda waabo bonna abaalina omubiri waliwe kiyinza omumurema bweayogera mu jeremia f 27 katonda talina kiia obulaumulema ye katonda waabo abalina omubiri waliwe ekiyinza omumurema embeera ekutawanya obulamu bwoyitamu byonna ebikukabya tubikwase katonda omuyiza wa byonna bayiba egamba matayesura 192k6aga agamba eri katonda byonna byonna bisoboka mukama talina mbeera mulema awooluganda wenenye wetukuze mukwa mukwa gogo, kugwa, koma wele mukama katonda mukwasa embeerayo mukwasa omuyaga ogwo gujja kugwa kijja kkoma wenenye wetukuze sembera mukama oddi eri katonda byonna bijja kusoboka katonda yekka yakola ebyamagero katonda yekka yakola ebyewunyisa katonda eka yasenda ensozi yatuyinako obuyinza yayogera ekigambo ekisembayo nekiimira era nekiba mu linnye lya yesu mbagaliza olunaku olulungi toggwamu maanyi kijja kkoma mukama mwesigwa talimba bwaba yogera ajja kitukiriza yagamba mwisaesuranamwemu nagamba totya teweralikira nja kukuyamba gwe mukama agenda kuyamba muwalagwe mukama agenda kuyamba musajja naakusipaka tv agenda kuyamba fenna mukama agenda kutuyamba likira kono gwa mukama gorodwa wenenye wetukuze otunule katonda asasira era ayamba katonda oweekisa mpayo bonna abalabye e puroguramu abali muyaga abakaba basinda sonyiwa buli omwayo none naye sasira omukazi nomusajja no oyo akaba mulage ekisako nmanyio sumulula amanyi mukamawon amaw omwanay omusaja mukaziy kama awmabanjaawnaakbonabona ukama tereza amaka gomukazi oyo ereza bizinesi cho katondawoeggulu leka ekitibwakyo kirabisiwe nmanyio no mulinye mulinnya yesu mukama abampero no omukisa tusinkane ikjja mũrinyaria mukamafeyesu koma in jesus's name god bless you